tuwaye okoze bulungi okutwegattako n'olunaku olwaleero. Eno your program tukkiriza ejja kukyusa ebiseera bya Uganda eby'omumaaso bibeere birungi. It is a new week, new topic away from politics. Olunaku olwaleero ku bench ninawo mukulu Besweri Kaswabuli Christopher Kozibagagata wa Christopher Besweri Kaswabuli. Erinnya lye wafuna nga bamaze okujerega nti tolina linnya lya kizungu. Okyakijjukira. Science of Club. Nga bampita nti nina erinnya limu ng'enkoko. Ng'enkoko. Eryakaswabuli. Eryakaswabuli lyokka. Kale bwe nagenda okubatizibwa, nagenda kunoonya linnya so si butuukirivu. Okay. Ndi mutuufu nga nti gwakulira ekkanisa eyayisa Masiye wano mu Uganda. Lwaki eri Uganda yokka? Abantu liba bampereza ebibuuzo bingi nnyo. Kiri mu Uganda n'ebweru wa Uganda. Ngawa. Bangamba muzeyi mubuuze ngawa. Kenya eyekkanisa. Otyo. Tanzania. Rwanda, Burundi, Zaire, America, ne London. Yonna gwoba kuye. Ni msasi Afrika. Kati olwo. Eriyo abamasiya. Ekkanisa yeyisa amasiya. Abamasiya gye bali. Mukwatagana nabo? No. Bawuli obubaka ne balokolebwa. Okay. Nga ngendayo ne ngenda nga mbuulira. Okay. Yes. So mu mbeera eyo gwabeera presiding mukuyite ntya Bishop wani? Ah, nze ni mutume kyokka. Presiding mutume apostle. Ya presiding si byagala. Olikyo. Ibyo bitibwa byansi. And njagala kya Bible. Bible yagambe kya mutume. Ndi mutume. Omutume alungamya amakanisa gali gonna. Omutume atumibwa nga ine ebirabo bitaano. Manya mwenda. Otyo. Obutume yetika. Muvuamu ekyokubuulira enjiri abantu balokolebwa. Yep. Muvuamu ekyabasumba, ekyobusumba, ekyo ne bazimba ekkanisa ku musingi gwennyini ey'omusumba. Yalungamiza ddala okuyunga omuntu ne Katonda mu buli ngeri. Ne muvuamu omuyigiriza. Omuyigiriza n'omusumba baagala kufaanana. Naye omuyigiriza ateekamu ebya Katonda n'okulaga omuntu ebyensi byasaanidde okukola. Byebyo bityo. Kale kaakali n'obunabbi byebyo ebirabo bitaano. Olwo ne kuyawa kudako ennimi. Ennimi, abavunula ennimi, n'ebyamagero n'ebyokuwonya bwe bityo. Bayibuli bw'eri. Ate nze njagalanga n'ekisoma busomi, abantu ne bakiraba. Kuba bwe twogera nga wano ne twogera obwogezi, omuntu nga tasomye. Naye Bayibuli kwegamba nze kyenna nti nze siina kyange wabula Mukama yampita yampa kyennina njogera kikye. So mukkiririza mu nnimi ekkanisa yayisa Masiya? Ennimi, yes, ekirabo ky'omwoyo wekiri. Ekyo wekiri kyayika ku lunaku lwa Pentekonte. Tekivangawo ne leero. Wabula ate waliwo abakiyingizaamu amalala. Omanyi bwe nkukyaza nzibuwalira bwe ŋŋamba nti Pentekonte Yesu olunaku lwalinnya mu ggulu si lweru? Nedda. Si lwaleka ekirabo? Nedda, yalinnya mu ggulu n'amala y'ennaku mwenda. Kwegamba bwe yazuukira yamala kuno ku nsi ennaku 40 ng'alabikira abatukuvu bokka so si bantu balala abali ebweru w'ekigambo kyabatakkiriza. Bonna baali batukuvu. N'abasajja ababiri abaali bagenda Emawe. Bonna abo. Naye yali Yesu oba yeyisa? Yeyisa. Njagala nkutegeeze okitegeere. Yesu yajja luvannyuma. Nzibuwalira nnyo okutegeera ky'obunyonnyola. So oyo yeyisa? Okay. Bonna yalabikira baali batukuvu. Yes. Abakkiriza ekigambo kye nga tanamba kutibwa. Abasajja baali ababiri abaali bakkirira nga banyumya ekiboozi kyabwe. Nabo baali batukuvu abo. Yes. Anti bagamba nti bannaife omuntu oyo twali tulowooza nti anaatukuuma naye ate kati wuuyo bamuse. Kati ono Isa n'agenda yegatta nabo. Ne baba abantu basobola nagenda nga bawuliriza ekyavaamu n'abagamba nti mwogera ki? Gwani obeera wagwe atamanyi bifa mu Yerusaalemi? Omusajja batutako omusajja ono omutukuvu. Omuntu waffe omulungi nnyo. Abo baali bano bamulyako emigaati abamugoberera abanoonya ebyamagero. Kale ekyavaamu n'agira ki? N'abagwa ku mugaati. Ne bazibuka bagenda okulaba nga yeeye. Naabulawo kale kyabeebwa abeemaawo boogambye. Oyo yali Yisa? Isa. Kwegamba njagala kino kitegeere nti. Omanyi abantu tebaamatira mwami Kaswabuli. Abaki? Abantu abaakulaba lwe wasemba okubeera wano. Nga erinnya Yisa livaawa kubanga na twandigambye lya Kiwarabu naye ate Abawarabu abakozesa Koran
bebakoyesa erinnya Isa Isa bin Maryam amakuru abawarabu abakristayo Bible yabwe muyita abawarabu abawarabu bafuna Isa nga bajuva ku Muhammad. Muhammad yagenda nga mu Palestine okusuubula n'ejjajjaawe Abdala. Abdala, yes, yes, no. Oba Abdala obaani. Kati bwe yatuuka ngeyo n'asanga abantu bano amadiini ganaabiri. Kyokka nga buwarabu nkafiri. Kyovala abantu yayitibwa Arabu kafiri. Kakati ye Muhammad bwe yatuuka ngayo n'agendanga mu Bamasiya. N'agenda nga mu Bafalisaayo bwe yakomangawo n'agenda okutuma mu nsi ye nga nkafiri. Kakati lwa lunaku lumu baasi n'atandika n'ayimira mu kibuga Maka mwennyini. Onyonyola kikati obuva bw'erinnya Isa. Anti wagambye Abawarabu obamanya batya Isa bin Maryam. Okay. Kyembadde ngamba okay naye badde ensonga nokyoleta. Kyembadde ngamba nti obuva bw'erinnya Isa bubuzaabuza. Buti ati. Abawarabu abakozesa Quran aboogera Oluwarabu bamuyita Isa. Naye ate Abawarabu Abakristaayo bo bamuyita Yesu. Bafaananako ba Christians elsewhere. Kakati okubuzaabuzibwa nekusigala awo lwaki abayisa Masiya ekkanisa yammwe mumuyita Isa so si Yesu. Obuva bw'erinnya ne busigala nga bubuzaabuza. Tetumuyita. Bayibuli yemuyita. Era eddiini eziriwo zonna zonna zonna. Tewabirangawo ddiini etandika yooka ku lwayo. Wabula bakyamizibwa bukyamizibwa. Erinnya Yesu lyava mabega era ako kenjagala nsooka okukusomera oli kakasi. Enjiri ya Yokaana esula zijja kuba ttaano n'ennyiriri. Yange sitambudde nayo. Yokaana ttaano. Ttaano n'ennyiriri. Ana. Webalinnya akagamba ako leero kanka kutegeeze. Omatire n'abo abatuwulira batumatire. Nsomewo. Njagala gube mwennyini okasome. Yokaana ttaano meka. Tandikira ku lunyiriri. Tandikira ku lunyiriri. Yeyo kandi sura tano. Tandikira ku lunyiriri lwa makumi asatu mu mwenda. Omalire kwa ana mu esatu. Ana mu esatu. Tunoonya ki olwo? Olwo tunoonya Isa. Okay. Ne Yesu nga ono Isa yalagula Yesu nga alijja mabega we. Isa yalagula Yesu nga alijja mabega we. Era Yesu tukaluvanyuma wa myaka 10 ebi bitano. Kakati ekiteeza Isa ne Yesu banjawulo nnyo. Nnyo. Emirundi gyonna. Era kyovula bantu ekkanisa ya Isa Masiya wano mu Uganda. Lwaki bw'oba oyogera Isa ate ojuliza ebya Yesu bye yakola? Abiriwa. Bayibuli yange yiino. Ng'ekyokuzuukira. Bwe bajulira ebyange. Ng'ekyokuzuukira n'okulabikira abantu bakyogerako. Ogambye oyo yali Isa ate ogamba Isa yajja emyaka 12. No. Isa bwe yamala okujja ku nsi Abafalisaayo amadiini ge yasangawo. Agali mu Isirayiri Abafalisaayo Abasaddukaayo Abawandiisi n'abagezi b'amateeka owulira kakati ye bwe yajja nga kwegamba olw'okuba nti akaseera katono naye nga twandibadde nga tusoma byawandiikibwa byonna byonna bulungi nnyo okukifunza akali mu bufunzi Yesu ne Isa ani yasookawo munne Isa yeye kamanyira yeye nanyine Bayibuli yeno era Bayibuli yeno yasooka mu Uganda wano mwaka 1877 webali nnyo kitegende n'ezino zino Bayibuli z'olaba za 1978 wano juuzi nga nawe w'oli 1978 tuwali toliiwo 1978 edda ssebusa nga tulaba okuzaalibwa kale n'otegeera kyekyo nandibadde mukulu kakati njagala gwe mwennyini osoma akaawandiikibwa kano nkyakuteewo olugalo waliwo byenjagala ntegeere nga tonnaba kutandika Isa bw'aba ye yasooka lwaki bw'oba oyogera ku bye yakola bifaanana n'ebya Yesu ayogerwako mu ndagaano engabi kakati ogenda kuwulira ky'onoosoma kyekinaatunyunyula mala okusoma abantu bakuwulira anti mala okusoma Yokaana ttaano noonyana anatandikakwana otyo n'ebyo bye bitegeeza ebyange atandikira ku asatu mu mwenda otyo so temulina kigambo kye nga kibeera mu mmwe kubanga oyo gwe yatuma temumukkiriza munoonya mu byawandiikibwa kubanga mmwe mulowooza nti mu byo mulina obulamu obutaggwaawo n'ebyo bye bitegeeza ebyange otyo
era temwagala kujja gyendi okubeera n'obulamu. Siweebwa bantu kitiibwa naye mbategedde mmwe ng'okwagala kwa Katonda. Mbategedde mmwe ng'okwagala kwa Katonda tekubaliimu. Yes. Nze najja mu linnya lya Kitange naye temunsembeza. Mm. Omulala bw'alijja mu linnya lye ku bubwe mulimusembeza. Mm-hmm. Mmwe muyinza mutya okukkiriza bwe mwagala okuweebwa ekitiibwa mwekka na mwekka ne mutanoonya ekitiibwa ekiva eri Katonda ali omuyekka. Otegedde? Buno bulinga bunnabbi. Ono ye mwenyini yayogera mwenyini. Yisabu. Mwenyini yayogera. Agamba amaze okulaga nti omulala bw'alijja yali agamba nti nkibuuziza abakulembeze b'amadiini kibalemye. Mukama waffe Isa okugamba nti nze najja mu linnya Kitange naye temunsembeza. Omulala bw'alijja mu linnya lye ku bubwe mwemulikiriza. Mbabuuzize emirundi mingi tebanzirangamu n'akatondo nga gw'onookitegeera. Yesu ffe gwe tuyita Yesu. Yali akijja ku statement gye yakola emabega nti nabbi taweebwa kitiibwa mukitundu therefore nze nzize olwaleero naye mulinga abatanda abalala bagenda kubalinga nvudde eri Katonda naye yali talanga nti Isa yajja wanani ayogera Isa yayogera talanga omulala bw'alijja mu linnya lye ku bubwe awo nga Yesu taliiwo emyaka bwe gyayitawo abatume ne bafa ne babatta bonna era bwe yagala nkutegeeza buli mutume yafuatya kakati abantu bagenda bwe batyo okutuusa erinnya neribula erya Isa Masiya n'enjiri ya Isa Masiya neebula olwo amadiini ne gasituka gwolaba kakati aga amadiini agasituka ge gasitukira mu Yesu ndabyeko interpretation yekyawandiikibwa ekyo waliwo wentero ziraba ba scholars ab'enjawulo nga bagezaako okunyonnyola nti Yesu yali azze naye abantu tebaawaayo biseera kumutegeera wabula olw'okuba baali balowooza nti Masiya ajja wanjawulo nnyonnyo ajja kugira mu bitiibwa n'olwekyo baali likely okubeera confused n'omuntu yenna eyandize mu future oba ntegerekeka katujja mu kitundu ekyokubiri tuwaye kyagenda mu maaso katukomewo mu kitundu ekyokubiri nomukulu Besweli Kaswabuli yakulira enzikiriza Isa Masiya mu Uganda. Yeyongereyo tuwaye programu tukkiriza ejja kukyusa ebiseera bya Uganda eby'omumaaso. Omukulu Kaswabuli yali ku benchi olunaku olwaleero atunyonnyola ensibuko ya Isa ne Yesu. Isa ogambye yasookawo. Isa yava mu ggulu era yalangibwa okuva mu lusuku Edeni. Mukama Katonda bwe yagamba omusota nti kubanga okoze kino okolimiddwa okusinga ensolo zonna. Ezzadde ly'omukazi lirikubeta ente omutwe naawe oliribeta ente ekisinziiro. Olwo Mukama waffe Katonda yali alagula Isa bw'alijja agenda kubeta ente omutwe gwa Sitaani era agenda okumuzikiriza. Naye ye agenda okumuluma ekigere gwe kakati singanga oli awo omusota gw'okuyinza okukuluma ekigere yogenda eri omuntu n'akujjanjaba n'owona. Naye singanga batemamu naye omusota bakuba mutwe yagamba mutwe bagubita ente abamukuba bagusala nako. Obunnabbi obulanga Isa buvaawo bwe businziira. Isaya 9 ayogera ki? Isaya 9 alaga alwati kitabo ki? Isaya 9 lunaba lunyirwa 16 yino Bayibuli leero bannange leero no gisoma Isaya atuliwa wa Yesu we bamulangira mbadde nga nti ne Isa we wamuwalangibwa tebe 9 Isaya 9 obanzijukidde bubi si Isaya 9 yali mmeka Yesu obunnabbi eri musanvu wala tamanyi musajja musanvu 14 14 si 9 musanvu 14 Mukama yennyini ebigambo babyawula nnyo mu Bayibuli eno si lwe Luganda lwe mmanyi. Mukama yennyini kyaliva abawa akabonero olaba omuwala atamanyi musajja aliba olubuto alizaala omwana wa bulenzi era alituuma erinnya lye Emmanuel. Nibwokomaawo Emmanuel ku ludda lwa Isirayiri Isa ku lw'ensi yonna. Kati kankujire ebya Katonda omanyi ebya Katonda
sangalo biteka abantu babiteka mu birogozo byabwe bakolirawo katone bamulagira naye nze nkuso nze kenyini kyovula banga nde ninenja uno ne banange njogera katunda kyagwamba kyenyini kyandaga mu mutima gwe aliza ali omwana wa bulinzi yoli amutume Emmanuel amutume Emmanuel amakulu gacho Emmanuel amakulu nti katunda ali wamu nafe fa Abaisirayiri kituufu fa bama wanga twaite tuliyo kakati iso no bwajja oyo muwala bwa malaika ye yaleta erinnya eryo eriya Emmanuel eriya Isa lero no why oyina okunyonyola saagala lero ndekera ebibuuzo nedda kuba naye simanyi bwakubidda omutume erinnya lye Maako mwanya Luka nkyoweredwa omukisa mubakazi bona Luka soma wano oserengete ndi meka abiri mukaaga serengete awo mu mwezi ogwomukaaga malaika Gabudyeri n'atumibwa Katonda mu kibuga eky'eggaliraaya erinnya lyakyo Nazaaleesi eri omuwala atamanyi musajja eyali ayogerezebwa omusajja erinnya lye Yusufu omu nyumba ya Dawudi n'erinnya ly'omuwala Maliyamu awo n'ayingira omumwe n'agamba nti mirembe gw'aweereddwa ennyo omukisa Mukama ali naawe Mukama ali naawe okay naye ye ne yeeraliikirira ekigambo ekyo n'alowooza okulamusooko bwe kuli amalayika n'amugamba nti totya Maliyamu kubanga olabye ekiseeri Katonda era laba oliba olubuto olizaala omwana w'obulenzi olimutuuma erinnya Yisa eno ye Bayibuli eyammwe bwetyo bwegamba kati ebya Emmanuel kati lifiiridde wa anti Emmanuel kuva mu Isaya 7:14 tulabye Emmanuel yakyogera mu bannabbi bwe baayogera Emmanuel amakulu gaakyo Mukama ali wamu naffe Abaisirayiri tagenda kubalekana kati Isa kyo kitegeeza kati Isa kyansi yonna so si Abaisirayiri bokka kyansi yonna yayirokola abantu be kona kakano baba kakano kasome ate nenda umwene wakasoma kakunumira soma olunyiriri olwe 18 tuli Matayo sura ya 18 n'okuzaalibwa kwa Isa Masiya kwali bwe kutyo Maliyamu nnyina bwe yali nga akyayogerezebwa Yusufu baali tebannaba kufumbirigwa n'alabika ng'ali lubuto olw'omwoyo omutukuvu genda mu maaso genda kye maaso tunoonya lunyiriri olugamba lutya genda besoma kuba nti obudde zinza okuba ennyingi ne tulwawo awo Yusufu bawe kubanga ali muntu mutuukirivu n'atayagala kumukwasa nsonyi yali alowooza okumulekayo yayagala kumulekayo mu kyama luno oluganda obaani yaluvuunula laba bwe yali alowooza bw'atyo malayika wa Mukama n'ajja gy'ali mu kirooto n'amugamba nti Yusufu omwana wa Dawudi totya kutwala Maliyamu mukazi wo kubanga olubuto lwe lwa Mwoyo Mutukuvu naye alizaala omwana wa bulenzi n'amutuuma erinnya lye Yisa kubanga ye yalirokola abantu bonna omanyi bw'oba okoze kye bayita ng'oyagadde okuvuunula Bayibuli osobola commissioning omuntu akikolera okusinziira ku kyoyagala Bayibuli yeyaba babayita batya ba Jehovah's Witnesses yayina enyiriri ezaayo ebigambo ebimu nga amakulu gaawukana ne koma oba full stop naye nga bwe batyo bwe bakyagala kakatukakasa tutya nti eyali Bayibuli eno ayagala okukakasa ekyayisa Masiya bwatyo bwe yalagira omuvuunuzi bw'abaakola Bayibuli eno yawandiikibwa ku bw'Omwoyo Mutukuvu ebayibuli endala zaawandiikibwa ku lw'abantu ne bateekawo ne kolegi omuntu agenda kusoma mu kolegi ekitaali kigendwa kya Katonda era ekitaalibangako kigendwa kya Katonda abantu bagenda mu makolegi basome ejo bafuna n'amannya agabulingeri okanya nange nti enzikiriza zivunula bayibuli okusinziira ku kye baagala bo bennyini naye eno ey'omwoyo mwoyo yatulunga emetufunula kyenyini Yisa Masiya senga nzija mu nti Yesu oba Yisa Yisa teyazaalibwa ku lwa Mwoyo Mutukuvu eyo Bayibuli temugikozesa kubanga si kyammwe temukikkiriza kyamukkiriza yazaalibwa ku lwa Mwoyo Mutukuvu ekireeta omutawaana okimanyi abantu tebalina mwoyo ate tebafaayo kutegeera Katonda agamba ki abantu abamu bagenda ne basoma busomi ng'emirimu laba ensonga eyo ng'emirimu nga bizinesi ne bakuguka mu nnimi nedda ekyennimi sooka okireke anti bano abavunula Bayibuli bakugu bannimi ne bazitegeera nedda eri mu Amerika eriwo sebo n'abantu abagagga nga esente zimuyinzeeko
nasala wa college agure place abandike bible byagala neze mukuzo zirimo ebifananya bibi byabulingeri olaba insonge okay yachonga tuchirese Isaya 7:14 nabyala gute Emmanuel wao wanotuza muluka tulabye Matayo nabyala agamba Yisa anti uli akakati amakuru gerinya Emmanuel gasebengerera gaga no time negabula no neda wegali bayokabamu gaga no gaga no gaga no nagama anti mwana wa Daudi akati somulunye lwabu mulumu osome na wano njakulaba Emmanuel kiri wano chiki no kiwejeri amakuru gacho kiyechi tutuka wenyini awali ekinyusi anti sokira kwa anti we awali awali mulumu gena mazi okay na ye ali za mwana wa bulenzi ekyomba denchi somya kubanga erinya lye bwa bulenzi nawe oli mutume erinya lye Yisa kubanga ye yali lokola abantu be mu bibi byabo amakuru Yesu omulokozi kakati somulunyi bibi somulunyi lwabiri mwanya abili mumunana no mmeka munya Soma. Yusufu we yazuku kamutulo nakolanga malaika wa Mukama bwe yamulagira natwala mukazi we. So teyamumanya okutuusa lwe yamala okuzaala omwana namutuma erinnya lye Yisa. Sula ya kubiri kati gye tuli Matayo. Tuwatuinde yokubiri. Wano kitegeerekeka okusinziira ku Bible yenu. Kaliko julide kenjagalo usome. Kalikakano. Kaliko usumia kama nweri. Matayo emu wabili musatu. Nabo mwala atamanyi musajja alibo olubuto era alizaalwa omwana wa bulenzi bamutuma erinnya lye Emmanuel. Itegeeza nti Katonda alinafu. So yali Emmanuel Yisa. Emmanuel buli kintu ekyaliko kyaliko obunabbi n'amakulu gaakyo. Njagala kyo kitegeere. Emmanuel lulimi lwa Isirayiri bantu ba Isirayiri banami bali ba Isirayiri balowooza nga Katonda abaleseewo naye ate nga kano yalayira ngeza dira Ibrahim tagenda kubaleka lwaki ku lunyiriri olumu tokkiriza nti Yesu era ye Emmanuel Yesu lya kikaki Emmanuel Emmanuel lye ly'obwa Katonda eryava mu ggulu lwaki tokkiriza nti ya muntu yo galagulwa ulira nabbi Isaya yalagula nabbi wa Katonda yes oli mutume erinnya lye Emmanuel okiwulira kakati ono nono malaika avude muguru olwaleta uli mwenyini alesera Emmanuel aleta mwenyini agamba nti ngabe kyawandiikibwa mu ndagaano enkadde kati wuunajja malaika agamba nti bali mutume erinnya Isa kubanga ye yayirokola abantu be mu bibi byabwe so amakuru Isa kitegeeza omulokozi w'ensi yonna Isa ye Emmanuel naye Yesu si ye Emmanuel mundagane katujo tubulire katono nyo ye Yesu yani noluvanyuma tugende mu kigambo ekirala katono nyo mu kitundu ekyokusatu tukoma tuwaye kyagenda maaso katudde kaye yongereyo tuwaye nakugamba olulira nakukyaza ebibuuzo twaleka bingi nnyo tetuyinza bimalayo akaseera katono naye ebyo ebijja ku Facebook ne Twitter tujja tulifuna akadde maaso awo osanga naye abantu obutaleka awo confusion kubuzaabuzibwa babuulire okusinziira ku mu abayisa Masiya ono Yesu ensi yonna gweyogerako yaani yoli gwe mukama afa gwe yagamba nti nze nze munyaka kitange naye tamusemeza omulaba alijja emabega wange nga nvuddewo oyo gwe mulikiriza ensi yonna evunamidde Yesu temanyi Isa nga lye erinnya eryava mu ggulu Yesu teyerebwanga malayika malayika taleetanga mannya abiri malayika yogera nga nabbi ng'obunabbi era ng'omwoyo malayika yagenda eri Maliyamu oli mutuuma erinnya lye Isa n'alyoka ayogera ku Dawudi gundi bwe yali agenda okulekawo mukazi we kubanga amuzudde nga alinaki olubuto kati ekiro ekyo malayika oli mwennyini yajja mu kwolesebwa n'agamba Dawudi manya Yusufu omwana wa Dawudi totya kutwala mukazi wo owulira olwakakasa nti omukazi ono si waki olubuto lwalina lwamwe mutukuvu owulira naye alizaala omwana wa bulenzi gwe kennyini gwe tukuwa bwali mutuuma erinnya Isa amakulu nti yayirokola abantu be bonna Emmanuel kitegeeza Isirayiri Isa kitegeeza ensi yonna kanuna bwe yayagala ensi Emmanuel kitegeeza ki Isirayiri
ate wali waga katonda ali naffe nti ni kyecho manueli akitegeza nti katonda ali naffe nyama kugerinya emanueli so te emanueli kitegeza nti katonda ali naffe bali abaisraeli so sima se ba mawanga kakati kanula bwajja kufete chaplayinga si chafu echafu chekino echayisa katonda abayagala nsi bwati nokwaye na wayo mwana omuyeka kuri muntu yina mukiza alimo kubula yokana satu kumukaza alimo kubula na yabiri obulamu obutagwawo amukiza tegune musinga tamukiza kumaze okumusinga yatuma mwana wo omuneri nyali yeliyawe limu kakati ganonge nsi maze okwononeka abantu bamaze okukyama kyama nga kino kyengene okukusomera mu biro bino ebyenkomere wono okisanga aba byenkomere na ani agunjawo Yesu bawandiisi ba bitabo bavunuzi yes nja kwogera bwentyo bali ebyali ebyavu emabega ebyogwa Katonda abantu bwe basituka oluvannyuma nga ekkanisa eyise mbizibu ebyo ulya ekkanisa yayise amasiya abatume baayo kati erinnya n'enjiri yayise amasiya eyayise amasiya so siziriwo kakati ziriwo sizezo zino ziriwo bagenda kusoma busomi bagenda mu makoleji ne basoma nebalyoka kano kavangiri nyaka kugamba nti babuli ebyo ebibakwata omwo babiro n'olyokola bazina naki ne baba kuba ebigwo naki si Isa Masiya si yakola ebyo naye Isa Masiya ali ku mabbali yasuubiza nti ebyo birijja naye awamu n'ebyo n'enjiri eno ey'obwakabaka omugu eri bulamu nsi zonna okuba omujulizi fainale ku nsonga eyo mwami Kaswabuli gwe tovunulangako Bayibuli kuva mu Hebrew na Aramaic n'ogiza mu Greek ate n'ogiza mu Luzungu ate eno yanasanga nga mpandiike nga mvunula okay fine gye wasanga nga mpandiike all right lwaki Bayibuli esooka ya King James ezibwa mu Luzungu ye yina Jesus teyina Yesu be basooka okumanya ennimi ziri ne bazikyusa ne bazizza mu Luzungu olowooza King James yali ani King James yali kabaka andi kabaka muntu ye yalina ssente ayinza okusasula abavunuzi kakati okuvunula Bayibuli mwami Kaswabuli kitwala emyaka 14 n'okusingawo endagaano empya myaka 4 ku 3 n'emyaka egisigadde gya ndagaano kati lwaki Bayibuli esooka mu Luzungu egamba Jesus tegamba Yesu kakati gwe lwaki Bayibuli esooka mu nsi yonna egamba Isa Masiya ekibuuzo esooka mu nsi yonna yeno yasooka wano mu Uganda kye kimu ku bintu ebyaweesa Uganda ye yasooka mu Uganda ye Afrika kye kimu ku byo omanyi zaayawukana kuva dde n'ebintu biwanvu kuba eyabakatuliki eyajja mu kyasa kya 19 tefaanana neeno eyabakatuliki tefaanana neeno tefaanana neeno teyina Yesu nedda nedda leka nkutegeeza omwagalo agundi buli awatali Isa buli awali Isa ne bagamba nti musomenga nti Yesu ebitabo tubirina ebikyogeraku mu Ebulali yange mirina ekyo tukireke kiwangu tuliko mawoli ongera n'otunyumiza okuva obwerinnya Yesu kakati tubuulire ku biseera byetulimu kakati ennaku zino abaisa Masiya ekkanisa eyammwe mubiraba biri bitya tugenda wa ensi eriwa egenda mukuzikirira eye egenda mukuzikirira ng'emirembe gyasooka Yesu tatuweeyo kyansi mbulira ogwa Nuuwa n'ogwa Luuti ogwa Nuuwa gwali wava ku Katonda Bayibuli egamba nti abantu bwe bayinga obungi abantu batandika okulowooza ebintu ebitali bituufu kulowooza kwabwe ne kuba kubikwerera abantu bwe bakola bati ne kuba kubikwerera anti kubanga sisomye ebyawandiikibwa ne batandika okulowooza okubi Mukama Katonda n'anyiiga neyejjusa n'okwejjusa nti lwaki nakola omuntu Katonda atunyiigidde anyize kati lwenyini olwo yagenda okuzikiriza ensi yagenda okulaba ku mabbali wano nga Nuuwa waali atafaanana na bali Bayibuli egamba nti Nuuwa n'alaba ekisa eri Katonda ku lwa Nuuwa n'agamba Nuuwa nti kale wekola eryato kubanga ningenda kuzikiriza nsi eno n'amulagira ye mwenyini okuona eryato mu muti gwa ngeri ki agenda kugisiikako ki eryato bwe lyagwa nga ye Mukama yamulagirira eryato bwe lyagwa baasi Nuuwa n'asirika okwogera ekyavaamu abantu bwe baagaana Katonda n'agamba Nuuwa nti yita ensolo ekiramu kibibiri bibiri ekikazi nakisajja biyingira eryato eyo sitole tugimanyi bulungi abasoma Bayibuli anti kyenkwankamba kakati nga bwe kyali eyo bwe kigendera Mukama ffe yagamba nti nga bwe kyali eyo bwe kyali mulembe gwa Nuuwa bwe kyali mulembe gwa Luuti bwe kiriba ne mulembe guno gwe tulimu guno ye guno tulimu gwani omulembe guno
guno gwani gwe tulimu ati gwani kubanga waliwo gwaluti waliwo ngabozo ojinyonyola kakati guno omulembe gwankomerero guno gwankomerero era natusanya ongeri yemu nokusingawo katonda aliomu yazikiza omulembe gwanuwa yazikiza luti era yoma agenda kuzikiza ensieni ebyawandikiwe yange Bible bwegamba anaagizikirizawo mu ngeri yemu nga enjiri tennaba kubuna mu nsiyonda nedda yasuubiza nti n'enjiri eno wakati mu bubi obugenda okubeerawo abantu bali batambula bokka bakola bino nabiri ebicyafu bayingiza mu diini ebintu ebayingiza mu kigambo kyalona bayingizamu obulimba naki bayingizamu mazina bayingizamu kusooza sente za katonda n'ebintu ebira katonda ayagala kugula ki basuuzanga sente za katonda nga ayagala kugula ki bali sente krisimansi ebyo krisimansi ebiri muno mu bayibuli yagala kyonkutegeeze ebyo byafu byajja luvannyuma olw'abantu abaakyama okuva mu mazima era olw'okulabika nti abatume baali bafudde n'ekkanisa yona yona ng'efudde yasooka baasi amadiini gatandika okusooka enjiri neyammwe eyayisa masiya tennaba kutuuka buwarabu yonna owulira abayekera ba Islamic State befuze buli kafo enjiri eziyiziddwa tennaba kukukayo katonda asobola okuzikiriza ensinga ekyo yes. obunnabbi bwe tebunnatuukirira omwagalwa yes. mu buli nsi yonna erimu isa erimu omuntu si nsonga omu ayatula erinnya lya isa masiya mwali oba bungezi oba buwarabu oba wa buli wantu ekyo njagadde okitegeere nze nsooka kiwulira uganda ewamwe ekyo tokifangako kwegamba oli mu madiini agatandiika gendi kwogerako oli muli ngoberera doctrine z'enzikiriza ezenjawulo enyo nenzisomako neyammwe nenjisomako eyange ogisanga muno teri bweru wa kino kitabu kitukuvu kino ogambye buli nsi mulimu ayatula erinnya yes nanoonya bayibuli erimu yisa ngo jeke ye Uganda Uganda waliwo sewe Bible yo yolungereza yatula Isa Masiya niyo oluwarabu yatula Isa Masiya tuzirina tuluzo ntugira bwogezi yolungereza ojina ko wano tuliri wano naye weri bajisoma wa mu Uganda oba na walala wulira omwagala Bible yenu bwe yali nga ejja yajja mu mawanga gonna yes otugende kigambe ekyo ne Bible ezasooka mu nnimi ezasooka ezaaliwo ene Bible yava mu Luyonaani neyingira mu Lungereza yavunirwa mu Luganda eno owulira ey'Olungereza omanyi nti Bungereza eva mu Buyonaani tokimanyi kakati bo nabo mwe bato ne bafuna Bible yeziri okay ennaku z'okuzikirira obunnabbi buli nti ensi yonna buli kanyomero k'ensi kalisooka ne katuuka mu enjiri abantu bagaane buganyi bagaana olwo katonda anti kakanuka kankamalirize wonetuuse oyagala kuleetayo bwino ndeeta bwino ateeza enjogera nga nteese mu nkwawa Bayibuli egamba wano mikwano gyange abakola program bagitamanya kyokkiriza batumidde obamanya ate abo bakyoba mbatumidde oyagala kusoma wa njagala kusoma kakati Timoseo meka Timoseo esula 3 nkuosome esula 3 genda bwotyo yonna anti bw'osoma akatunu osoma akatunu oba tutegedde makulu kikulu obudde butuliwe kale katusome leero katubuliire ddala naye tegeera kino nga mu nnaku ez'oluvannyuma ebiro ebyokulaba ennaku birijja abantu bali banga beeyagala bokka abaagala ebintu abeenyumiriza abamalala abavumi ennaku zino abavumi bangi abatagondera bazadde baabwe abateebaza abatali batukuvu abatayagala ba luganda abatetabagana abawaayiriza abategendereza abakambwe abatayagala bulungi abenkwe abakakanyavu abeegulumiza abaagala essanyu okusinga katonda nga balina ekifaananyi ky'okutya katonda ekungulu nga beefuula akati abamu okuba bambala n'emisalama mu bulago abo sibamanyi gwe manyi nga tobamanyi naye nga bagaana amaanyi gaako anti nze sisala misango nedda nkimanyi era nabo obakuba nga amabega tobagoberera nga bakuba amabega gwe tambula ku lulu kubanga kwabo be bantu abasensera mu nnyumba ne banyaga abakazi abasirusiru abazitowererwa ebibi ebingi abafugibwa okwegomba okutali kumu
abayiga bulijjo bulijjo ne batayinza ennaku zonna okutuuka ku kutegeera ddala amazima kutegeera ddala amazima ndoza tukomawo tukomawo bye biseera bye tulimu nsigaziza yo kimu ekyo kiwulidde kyogera ku nkomerero akati ate ono wuuno agamba bw'ati tulaze wa kitabo kikati tugenda ku Petero Petero bali ya Petero omutukuvu esula yokusatu Petero abaagalwa ojja kusomera ddala otuuke ku musanvu sesembula Okay, abaagalwa kaakano ooyeno yebbaluwa ey'okubiri gye mbawandiikira mweze zombi mbakubiriza amagezi gammwe agatali mu bukuusa nga mbajjukiza okujjukira ng'ebigambo ebyayogera edda bannabbi abatukuvu n'ekiragiro kya batume bammwe ekya Mukama waffe era omulokozi nga mumaze okusooka okutegeera kino nga mu nnaku ez'oluvannyuma abasekerezi balijja n'okusekerera genda nga batambula okugobereranga okwegomba kwabwe bo ne boogera nti n'oluganda luno mukoleyo version endala bannaye kalekalegenda n'ekyo oluganda zino spelling ate zino mu luganda lupya okay okuluganda konko lwennyini tewali leta a yegoberera leta a mu luganda naye ekyo tukireke okusuubiza kw'okujja kwe kuliruyiwa kye kino kuliruyiwa Yesu Kristo Isa Masiya kubanga bajjajja baffe kasookedde beebaka byonna bibeera bwe bityo nga bwe byabanga okuva ku kutondebwa kubanga beerabira kino nga balaba ng'edda waliwo eggulu n'ensi yava kino kigambo ki oba nka kusomere nze kennyini agambye nti okusuubiza kw'okujja kwe kuliyiwa kubanga bajjajja baffe kasookedde beebaka byonna bibeerera bwe bityo nga bwe byabanga okuva kutondebwa kubanga beerabira kino nga baalaba ng'edda waaliwo eggulu n'ensi ebyava mu mazzi era byali mu mazzi Sperengiza mozirabi era nze njimanyi mu mazzi era yali wakati mu mazzi olw'ekigambo kya Katonda olw'ekigambo kya Katonda ensi eyedda kiyava egiraki kiyava ensi eyedda amazzi kigava gakisaanyaawo n'ezikirira Katonda n'atuuka ku luno naye eggulu lya kaakano eryo lituwa nkuba kati n'ensi kwe tuli kakati olw'ekigambo kyennyini kiri biterekeddwa omuliro nga bikuumibwa okutuusa ku lunaku olw'omusango n'okuzikira kw'abantu abatatya Katonda abatawulira enjiri abatakize Isa Masiya ng'omulokozi waabwe kubanga Isa Masiya atagenda kutwala atali wuwe ekitegeeza ensi yonna egenda kuzikira yes ate yanuwe yasigalawo maama kati eryato lirina mutumba weebale nnyo gye riri nze muvuzi nze muvuzi mu Uganda nawe uli bantu wonna naye nga Uganda okutwaliza wamu oli mukulembeze mu nzikiriza ebigenda maaso obiraba oti ebyobufuzi ebyobufuzi byonna byonna ebiriwa tulungamye kakanga bbiri tumalirize Katonda yagamba Adamu nga mpita mu bifunzi yes Adamu kubanga okoze kubanga wudde eddoboozi ya mukazi onoolya ku muti gwe nakulagira obutagulyangako ensi ekolimirwa ku lulwo tekivangawo n'okusaka kati ensi enkolimire tukyali mu bukolimire ekikolimo ekyo kyabala ebibala bitaano one amawanga ennimi ebika ebyobufuzi n'amadiini agatandikibwa abantu ne bagatuuma n'amannya ag'ekizungu olaba ensonga eyo buli ddiini bwano oyinza okundagaana mu Uganda ekipande ekiwandikiddwako olulimi lwa nti Masaka kyaki olulimi olwammwe lwe luliwa Isa Masiya language no kwegamba amakulu gakyo kiri nti abo abalinza naddala wano mu Afirika amali nti gava wano mu Afirika gava bweru bano abali wano bano boola babapasa bani abo bonabona bagenti babali bayibuli gy'osoma evaawo
oyina bukakafu yentufu ekyankomeresoma evamu webraniya njagala ekyo kitegeere neyita bweto nentuukako eno era njogera kyekimu kimu ng'abebraniya sikyusangako n'akatono ekyokubiri bayingiza mumpiso mu obukyamu obuzikiriza nga beegane mukama wabwe yabagula obukyamu obuzikiriza obumu ku bwe buno okubatikiza mu bakuli oli yaliridde mu bakuli yaliridde mu nyama ki oba yambizi bakeera kya nga bagiteeka ku mmeeza allahu akbar astagafurira tetugirya owulira ensonga eyo nozogere nange kakati okubatiza mukifo kyokubatiza mukama waffe yatambula kugenda mu galilaya yonayonayo nze natuukayo mu isirayiri yonayona kugenda mukunyika gemakulu g'ekintu ekiriba okubibazibwa twaziikibwa wamu ne masiya netuzuukira wamu naye kati tutambula mu bulamu bupya otukoze bulungi esawa zitusaze tukome wano kiriza tukome wano webale okukiriza okujja oganye obuntu obukyamye buganye naye obudde obukyamye obukyamyizo mwalire sene njogerayo obusatu nedda sebo obudde buganye tujja kukiriza okomewo mulundi omulala obadde oyagala kutumirayo muntu omu oba babiri baba no matontono njagala kutumirekawo badokita bange abakolera wamu ne katonda okukolabirira omubiri gwange boogera amanyi dokita bitira dokita simoni dokita watya dokita dabera akero okero emulago balamusiza nnyonyo era amanyi nti muli awo mundaba bulungi nsaba mukama katonda abampeera omukisa abongere n'amagezi ate awo nsukkawo ebadde tuwaye mubeere bulungi mwebale nnyo kumpuliriza